batwaniriza tuyamba tugireko omuzindaalo ogwo. Wherever you go, wherever you go. Kubanga tuyita mu nsonga zino zetwatandise olunaku olwajjo okusoma science ow'amagezi ag'enjawulo gwe bayita nkutegeeza tugenda kuba tuyita mu nsonga eno era tugenda kuba nga tukikwasanya tubeeko obuntu obumu obw'enkizo butujja okuba nga tudiscoveringa oba tubeere nga tudiscassinga olunaku olwaleero oba olweggulo olwaleero. Nga nkutegeeza tugenda kuba tukwata ku nsonga eno no ebadde yeetaaga essaawa 2 naye tusigazza ndoozi eddakiika nga 5 kati njagala mubeere betegefu okubaako newe muwandiika tujja kwongererezaako ku Monday oba ku kazooba wiiki ejja ku nsonga eno gye tugenda okuba nga tuvaayo ne tubeera nga tusoma. Waliwo eŋŋombo egamba nti the gods of the atoms that make up ourselves. Tuli science ye basic unit ya chemical element era buba kaba katini nnyo okuvaamu amaanyi ag'enjawulo sometimes getuyita nuclear energy okitegeera. So bwe tugamba nti we are the gods or we are the gods make up ourselves we are so atoms of up the universe. Bakulu nnyo gye mbangezaako okutegeeza mu topiki bweti era nga yankizo nnyo nnyo okamala naddala ababadde bali nnyo ensonga z'eddiini nagambye tulimu okanga tudiscassinga era ejja kuba nkulu nga bwe nkugambye tugenda kuba tudisaifalinga era sijja kulwa nnyo nja kusaba batuwa ekitabo njagala osome wamu nange nga twekeneenya ku mbeera ezo oba ku mbeera eyo gye njagala tubeere nga tukola ki nga tukwasaganya. Waliwo omukulu yagamba some men can love forever, some for 6 years, some for 6 months, and some for 6 hours. Njogedde 6 emirundi 3. That is the science of 6 and 6, but I want to decipher this 6. So we can see how we can deciphering the 666. Tuberenga tuje kenenya, tuberenga
tugisomera ddala munda tugidecipheringing bangi namba zino muzirabye nnyo mukoze ki bemugiragira naye ne kaakano olwaleero tujja kuba tukwasa ku namba eyo abamu gye bayita number of the beast naye nga eba namba ya muntu oba namba y'abantu tujja kuba nga tugikenneenya tugenda kuba nga tugisoma oba nagambye wetuyingiramu ono occult science eggulo mulimu abantu tobubi nti nze mbayigiriza I'm just teaching you the secret knowledge omanye kwe babuliza ensi like nga we mubeera eyo nga mulina amaalo ga Illuminati. Illuminati, you don't know what it is. Okitegeera baba fixing the mu box bali mu ba controlling just because of information ne ba creating abo barriers ebirala ne mutandika okutya ne mutiririra mwena ne mukankana balekeba tebogerako don't talk about them bajagira bwe but they don't have anything, it's only information. Because when the white man colonized the world, he also colonized the information about the world. Bwebuzibu obwo obw'amaanyi ennyo era bwe tuba tudeciphelinga tugenda kuba tuyingira munda twekenneenye. Why? 666 lukaga nkaga mukaaga. Topic yeetaaga obudde bungi nina obudde butini katugende mu kitabo. Nkugambye Mr. Producer tuwe ekitabo tusomeko science ono tudeciphelinge abantu nga wemba nnyonnyola. Nkugambye ffe tukola atoms yeffe bakatonda ba atoms basic unit ez'obulamu enkizo ezeetaaga okukola obulamu yeffe bakatonda baazo ate era nezo atom yeffe bakatonda baazo mu kukola kye tuyita ensi. Nkitegeera ensi nga boolabaawo ojagaziyamu ekitabo ekyo kifunda ojagaziyamu yes then we expand tusobole okuyitayo amangu nja kuba ndi very fast naye tujja kuba tutambula kane tugamba nkugambye we are the gods of the atoms that make up ourselves but we are also the atoms of the gods that make up the universe. Okay? Naye kugamba enamba lukaga nkaga mu mukaaga ekwasaganya kye tuyita carbon atom n'omuntu. Carbon atom n'omuntu era wetugamba ekigambo carbon eba chemical element eina atomic number 6 era it's a non-metal eina forms 2. Ebiseera ebisinga they call them the diamond forms and then the graphite. Era nga okalinga in pure form eya chako omuka oba coal ziba ne symbol C. So carbon 12 yemu ku elements 5 eziri mu DNA composingibwa ebintu 3 wamanganga byonna bina protons mukaaga. Tulina protons mukaaga, electrons mukaaga ne neutrons mukaaga era nga boziteekawo it equates to 666. Okay? Tusooke twetegerezaawo. Wana ataina science ona tusonyiwa kuba I'm going to be very brief but a proton ye substance oba ye subatomic particle ebeera mu atomic nuclei. That is what is called a proton. Era nga ina positive electric charge nga yenkana ne magnitude eya electron nenga zina opposite side because electron eba a stable subatomic particle e charginga eya negative electricity eri proton tulabye ebadde ya positive eno ya negative era nga electron yo esangibwa nga esitula kye tuyita eringa kwegamba its primary carrier eya electric oba ya electricity mu bintu byonna ebyoluzzi ebiyitibwa oba ebya solids. Kati now wetugamba ate a neutron. What is a neutron? Groundable eba subatomic particle nga eina mass yemu ne proton obuzito bwe bumu wabula nga teina electric charge eyo gye bayita neutron era nga represented mu atomic nuclei
nga ekkiriza ezo zonna eza ordinary hydrogen okubanga kirizibwa okujja okwegattamu awo. Tulabye proton erina positive charge, electron erina negative, then ne neutron zonna zirina mukaaga. Atomic number eya carbon mukaaga. So bwetuddayo wali wenvuddeyo nenkugamba nti tuyina carbon 12 nga ezimu ku elements eziri mu human DNA nga bwogiraba, that is bond yayo hydrogen bond ne carbon mwe bavuddeyo baba bagikolera eya 14. Bwetulaba oba carbon 12 components eina, it's the commonest natural carbon isotope era eba ne mass eyandibadde ye 12 era it is the basis ekkirizibwa ku scale eya atomical mass units. When we speak about an isotope oba tulese isotope kitegeeza buli kyekimu ku ebyo ebintu oba ebirala form ebya elements ezimu nga zirina kyetwandiise namba eza protons nga zenkana wabula nga zina different numbers eza neutrons mu nuclei M nga kitegeeza they differ in relative atomic mass naye nga mu chemical properties ziba zina kyekimu era mu radioactivity ziba ziforminga an element. Is the chemistry becoming very hard? Tajja fuuka muzibu. So now that is if we do like an electronic configuration kyekyo kye tuli mu kwogerako awo 6 electrons 6 neutrons and 6 protons. Tulabye protons ziba ne positive zitwala eza positive, electrons ziba ne negative charge, then retainer charge yonna eya neutron wabula bonding ne hydrogen zonna ziba mukaaga. Now abo bokoze ekyandibadde ku bintu ebimu ebibeera mu DNA. Ne tugamba we tuddayo ku kitabo nti carbon 12 yasinga okuba omungi mu stable isotopes eza element eya carbon oba stable isotope eya element eya carbon 12 yasinga obungi nga accountinga ebitundu 98 n'obutundu 89 ku 100 ebya carbon. Ne tugamba nti mu bungi bwayo oba bungi bwa carbon buliwo olw'ekintu ekiyitibwa triple alpha processing. Rwanda boti ebintu bino byonna bino binyonyola mu budde buno abantu basobole okubanga bategeera what is triple alpha processing. Triple alpha processing ye formation eyokuleeta helium n'abeera nga abaninga okuyitamu gundi eyandibadde helium ye accumulatinga mu core ey'emmunyenye olwa result eza proton chain reaction ewamu nayitibwa carbon nitrogen oxygen cycle. Tulina oxygen cycle, nitrogen cycle ne carbon cycle. So that is called the triple alpha processing. Evaayo mu formation y'emmunyenye era the further fusion eya nuclear reaction ne helium ngozigase ne hydrogen ne alpha particles ezifulumiribwa mu eyitibwa lithium 5 ne beryllium 8 zonna nga zitambudde wamu ziba zikola kye tuyita triple alpha processing. Eno formation yakola munyenye kubanga ojjukira nti amazzi gajja gatya wano ku nsi oluvannyuma lw'okuba nti planet eri mu kufomingibwa yali eri mu degrees ezigendera ddala mu 15 Celsius. Less volatile chemicals gases ne zitandika okudduka zigenda mu bbanga. But because of the centrifugal movements ewamu ne okuba because mulimu okwetolola mu bbanga nga gana gayinja tetuyita asteroids zigatagata agalinga pulled by gravity gajja. So in the formation gajja with what we call salt. Era tuba tusoma charges zino tuba tusoma acids ne alkalines tusomerako ne salts. Kati omunyo ogwo we gujja then these gases zitandika era okuddamu okuyitako nga bw'ogusuza ebweru ne gutandika okuvaamu oluzzi. We are experiencing how water came on the planet. Okay?
So tuli ku number na mu deciphering oba osigadde sijja kuyamba mpozi ku Monday eryejja. So gye tuyise triple alpha processing. Mu triple alpha processing mulimu carbon abeera addamu okuproducingibwa n'ali storinga gye tuyita the thermodynamic equilibrium. It's called the thermodynamic equilibrium mu triple alpha processing. Kitegeeza you are forming the stars and components ez'obulamu. Are we there? Tusigaze eddakiika 3 simanyi oba tunaamalayo. That's what I'm speaking about. That is the illustration. That is the real illustration. Omuntu gy'osobola okubanga okola ki omanya. So bwe tuddayo, let's go back to the book and we see. Tugambye obungi bwa carbon ono ekibuleeta lwa triple alpha process which creating emunyenye era nga ngwe kugambye Carl Sagan omuko wa astrophysicist yagamba we are made of star stuff ebiva mu munyenye nga zimaze okutulika ne zaabika kasita zikadduwa zitulika ne zaabika ne zivaako ezijjanga meteorites oba meteors oba gagayinja oba zituyita shooting stars olumu. Ne tugamba ekigambo the English name carbon kiva mu kigambo Latini ekiyitibwa carbo nga kitegeeza coal. Coal kitegeeza ekiddugavu. That's the dark matter. Era kye bayita kye kimu n'amanda chako. Kyova bagamba he has black power, black magic. It's black. That is the energy of black. Era ne kiddamu ne kiva mu kigambo ky'aba French ekitegeeza charbon nga kitegeeza chako. Obukukufu obutuufu obulimu obukukufu obukweke mu bitabo ebimu obwa 6 bwe tugenda mu Bible mu Isaiah chapter 6 verse 6 wagamba we what the hidden proof is found in the Bible via Isaiah chapter 6 verse 6. The epistles had to hide in these things in here. Wagamba then one of the seraphim flew to me with a live coal in his hands, which he had taken with the tongs from the altar. Ngagamba nti era then one of era lumu ku serafimu emu yabuuka nejjeeri nange ng'erina coal ayaka oba omulamu mu mukono gwe era nga yakwasisa zino zibayita tongs ezisitula okujja ku ki nga bw'okwata nti ebikwata omuliro abalina kimuni we muba mwakulanga mulina kimuni ng'ewaffe ewaka kimuni we muba mutereza koolo oyo nga mwagala kubugumya enju you use those tongs zibanga amagalo oluusi ezikwata kayagambye with tongs from the altar negamba the name seraphim the name seraphim meaning the burning ones. It's called seraphim, the burning ones, by the images of seraphim, but tetulina budde bungi tusigaze eddakiika ntini. Seraphim kitegeeza abali mu kwokyebwa. Once you burn something it turns into the charcoal, the black, and at the first hierarchy mu gye bayita oba olufugo olw'abamalayika who some called demons that were the cherubim and thrones. Ba cherubim ewamu n'engule zaabwe. Nkugambye we are in esoteric information. Ali wano Beelzebub, mumujjukira Beelzebub, one of the devils in the so-called Bible. Okay, so we are getting the seraphim, the cherubims and their thrones. Okay, so there is a meaning to deciphering about that image, what it represents, as with the vortices. So Beelzebub was a prince of the seraphim. Yali prince wa seraphim below Lucifer, according to biblical message. Betudayawo mu kitabu. Beelzebub was a prince of seraphim just below Lucifer. Now let's come to the word Lucifer. We are deciphering 6:6. Lucifer is another word for phosphorus.
oba obadde tokimanyi. Phosphorus, Lucifer era phosphorus osobola omuyita Lucifer. The Latin word corresponding to Greek phosphorus is Lucifer. Era aba Greek phosphorus bamuyita Lucifer. We are here deciphering the 666. Okay? Phosphorus mu Greek, that is how it is written. A name ekitegeeza light bringer in the morning star. Waliwo kali akayimba akashon kata kagamba Lucifer son of the morning, I'm gonna chase you out of earth. It's the star of the morning, the light bringer. Alete chitangala. So that is called the phosphorus. We have you tuzirabye nnyo phosphorus bombs zino nga Israel ezikozesa okuba aba Palestine. Zikusu bubanga buwunga. Kabanga kawunga. Kati we kukunkumulirako bwetyo phosphorus bomb. Empewo lukufuwako n'okwata omuliro. It means the light bringer. That is phosphorus. In Greek, that's the name for Lucifer. Netugamba wansi phosphorus, when phosphorus ali combined ne elements below ewamu ne carbon are forming DNA ey'abantu. Bwe tujja n'okwata phosphorus n'omucombininga twalabye carbon nga waali ne carbon 12 ne tulaba protons mukaaga, neutrons mukaaga ne electrons mukaaga. Now add phosphorus olumala obikola oba forminga DNA, dioxyribonucleic nucleic acid, era nga ye genetic material eyo evaayo nebeera nga etambuza oba gye tuyita endaga butonde mugwe tefa era nga DNA eyo eba eina ezandibadde nga compounds yandibadde the gold phosphorus represents the planet Venus for the morning star as the bringer of light. The Latin translation of phosphorus is Lucifer. We are here nagambe tuli mu occult science njagala otegeere atoyige katwe tutunulira wali mu DNA eyo eba erimu gwe tuyita thiamine, cytosine, adenine ne guanine. Kati mu kifo kya thiamine ku DNA uracil aberi ku RNA ribonucleic acid is a transport mechanism. Okay? Era bwe tuvaayo ne tunulira ku DNA, for example tutunulira thiamine eyandibadde nga ali awo gwe bawandiika ayina ebiseera ebisinga oba alternative bagiyita olwandika 5 methyl oba methyluracil. That is how you can write it. It is C3H6N202. Okay, we are deciphering 666. Asigadde ojja nesekere namu. Anyway, wetuddayo wetukombayininga tulabye tukute phosphorus tufunye carbon 14 tukola DNA ey'omuntu waffe owa bulijjo. Ne tugamba wetugatta oxygen ne hydrogen nga tubigasemu carbon are forming a group ez'ebintu eby'omugaso ebya biological components mu mubiri gwo omuli ze tuyita sugars, omuli ezitibwa lignans, omuli chitin, omuli alcohols, omuli fats, omuli aromatic acetals, carotenoids ne terpenes. Now Granda Botwe no kunyonyola egundi ezo topic eno tuwadde obudde kyeka olinga atuwa obutini naye ojja kuba ozitunyonyola biki ebyo kyebivaayo ne bibeera nga bitegeeza. Lignans oba lignans eba organic polymer eba deposited mu bisenge bya cells mu bintu byonna ebizireeta okubanga ziri rigged, ezimu nga ziringa oba ziringa zifuuse nga wood. Now that is called lignin. Okay, then olunga tuze tubiga, those are the bonds zetwogerako. Then ayitibwa chitin ye omugaso gweki
eba fibrous substance nga erimu polysaccharides ekola major constituents eza skeleton eyebweru eya arthropods zetuyita exoskeleton ne cell walls eza fungi. Now that is called the chitin mu bice ebivamu. Then alcohols zibamu mu mibiri nagamba nga enzyme joine ya alcohol dehydrogenase enzyme. Then tuyina ne acetyl coenzyme A nayo erinako some bit of some alcoholic oba some alcohol components eziba zetagisa. Then netuvaayo netugamba nti kuliko nezitibwa twazise esters. Now esters oba ESTER, what are they? Ziba organic compounds ezibera nga ziri repressing hydrogen mu acid. In any acid, for example, wetubanga tuina HCl, that is hydrochloric acid. Kati now the ester representing esobola ne repressing H mu hydrochloric acid, the HCl, no wabawo that ester ebera wao nga ekolanga alkali eya organic group endala erange zibamu zisinga zibamu ziba acids zibaita fatty acids oba essential oils muzitera okusinga okuba nga mweziri bobongo obutini wano basigadde dda naye tujja genda n'abaliko ku mulamu ampola nga tutambuza mu maaso topic eno. Bwe tugenda mu maaso tugambye mu kitabo with nitrogen ng'ovuddeyo n'okwata nitrogen n'obigatta byonna olese carbon 12 oba olese carbon omugasemu hydrogen tulina oxygen tutaddeko phosphorus the light bringer owekitangala to formulate the sugars lignans chitin alcohol fats aromatic esters carotenoids ne terpenes. Katinga webibawo ne nitrogen biforminga ze bayita alkaloids era nga zino singa oba ogasseko kye tuyita sulfur ng'okutte alkaloids nitrogen nga forminze alkaloids n'ogattako gwe tuyita sulfur biforminga kye tuyita antibiotics omubiri gwe bita okujjanjaba omubiri gwe ne bita kye tuyita amino acids oba amino acids ne rubber products. With nitrogen it forms alkaloids. With the addition of sulfur zireta kye tuyita antibiotics ewamu ne amino acids ne rubber products. Alkaloid ye nitrogenous organic compounds ezisangibwa mu bimera era nga bi originating the origin that has kwegamba bina ebiseera ebisinga bina physiological action kuba humans mu bantu era nga ebimu bikozesebwa mu madagala amangi ezo alkaloids ngoyo gwe bayita morphine baba bamukubye ng'olina ekiwundu banga olumwa abamu alkaloid morphine era bamujja mu plants ne bikola nga antibiotics eri eddagala ku muntu. Morphine ne quinine alimu alkaloids era basobola n'okujjamu alkaloids ezikola obutwa omuli ayitibwa atropine omulala ayitibwa styrechine STRYCHNINE oba atropine ATROPINE. Now those are the poisons ezisobola okuva mu alkaloids oba alkaloids naye eddagala ate erivaamu eddungi mwe muva morphine as a painkiller ne quinine. Are we together? So in other words netugamba wetugattako with the addition nga tubigasseko phosphorus ku elements zino biforminga DNA. They form the DNA ne RNA deoxyribonucleic acid endaga butonde ne RNA ribonucleic acid ekolanga postmaster. Buli message eva mu DNA coding sequence yonna eno yevuga netwala all the information RNA ngeyambibwako gye tuyita mitochondria. So chemical code RNA is the chemical code carrier ez'obulamu ewamu ne DNA
era ne zireeta ekisinga omugaso kye tuyita adenosine triphosphate ATP. Eyo ye energy gemaanyi, most important energy transfer molecule mu living cell. ATP zino zonna ziri ku protons mukaaga, neutrons mukaaga, ewamu neki electrons mukaaga, enamba 66 gyetulaba. Leero nyinza n'obutata simu tusooke tusome kino, anyway tujja kuta mu maaso eyo naye katugende mu maaso. Kane tugamba nucleoids, the biological molecules. A molecule bana ine kigambo molecule nakyo tusobole okinyonyola omuntu abeere nga akitegeera. Anyway, molecule is a group of atoms bonded together representing the smallest fundamental unit of chemical compound that can take part in a chemical reaction. Nti molecule ke kantu aka atom akagatta ewamu, group yobu atom ng'obugasse ewamu, bu atoms obwo butwala by'obwenjawulo, ng'era ye unit esinga obutini mu chemical compound zizonna mu birungo byonna ebimikisingiddwa ebikola omuntu, era obikola eba ekirungo kyonna ebyenyigira mu kulaba nga ebirungo bino oba reaction zino zitambula, nga tulaba enzyme reaction nga zitaking place. For example, gye tuyita key and lock hypothesis eyokuba nti enzyme evaayo nejja neyingira mu binding space nebeera ng'ekola ki ngegira. So tubadde awo, so wetutuuka awo ti ATP adenosine triphosphate yavaayo n'abeera nga akolanga emmere oba amaanyi muggwe, era newabaawo okubreakinga down fats mu mubiri gwo mu ntumbwe ng'otambula kye tuyita glycolysis. Glycogen is being broken down in order to form ATP, era tuyita mu kye tuyita the Krebs cycle. Ne tusooka tufuna nicotinamide adenine phosphate, that is NADP, up to lubip, then ne tujja paka wansi okufuna ATP. Kati tugamba nucleoids, the biological molecules forming kye tuyita building blocks, the blocker ezizimba nucleic acid eza DNA ne RNA. Buli nucleoid eina components 3. Component 3 mwe muli eya phosphate, mwe muli eya 5 carbon sugar, omuli neya nitrogen nge containinga base. Ne tugamba the phosphate group ewamu ne sugars zino ziforminga kye tuyita backbone eya strand eya DNA ne RNA. Ojja tunonyezaayo kye bayita DNA strand, ojja tuwa ekifaananyi ekyo mu maaso omuntu alabe kye twogerako kuba yinza okubula obubuzi. Ebaako codes, nagamba tulina anticodons ne codons, ne tubaako ne zino sense codes ezireeta okubuuka ne watabaawo reaction mu mubiri gwo. This makes a deficit. Okay? So, phosphate is a component eya DNA, RNA, deoxyribonucleic acid, ribonucleic acid, RNA, adenosine triphosphate. Ewamu ne ze bayita phospholipids forming a cell membrane. Let's scroll down as people see. Ezireta okola ekisenge kya buli katafaali mu mubiri. Phosphorus nkugambe oba phosphate component ya DNA, deoxyribonucleic acid, RNA, ribonucleic acid ne adenosine triphosphate ATP. Era ntugamba also the phospholipids that form all cell membranes. Phospholipids, it means amasavu againa phosphorus because lipids gabanga amasavu. Tubula oboina excess lipids ofuna embalabe ne zaabya mwabali abibutoto ebyo byo mugapani pani n'ebirala ebiwe bityo ne zaabya. That's olina lipids nyingi. So that's why we call them phospholipids. They cause that burn and bring the light and embalabe netangala nefuluma. So netugamba phosphorus gwe twayise Lucifer in Greek is the spark. Yes, spark ke kasaza ke kalinga akaganga mu DNA waffe, era that makes us fire etuletera okubanga tutambula. That would be the DNA. Phosphorus oba so called Lucifer in Greek yaleeta okubanga DNA zaffe zitambula zibaamu omuliro and reactions happen munda.
genetic material netambula, codes ne zicodinga, sequences zonna ne zibeera nga zitambula. Ne bagamba when the 666 of carbon is combined with the elements above, wetugamba 666 eza carbon, jukira twagambye tulina 6 protons, 6 neutrons ne 6 electrons zezikola carbon, zezikola 666 lukaga nkaga mukaga. Mwetuzigatane elements ezo zonna zetwogedde waggulu ne tumikisinga mu Lucifer oba gwe tuyise phosphorus, wano mise na phosphorus, tufuna combination oba reaction eya chemical elements ekola DNA ne RNA ebitambuza omuntu, ekiraga obutonde bwo kiva mu namba eyo. Ne tugenda wansi ne tugamba the magical God given chemical code carrier, chemical code carrier DNA oba ne RNA. The magical God given chemical code carrier is the very code of life. Your DNA code y'obulamu. Era ntugamba, of course, it is the number of a man. His number, let's scroll down omuntu asome tulabe. His number eba 6 neutrons, 6 protons, 6 elements. Nga zikola kyetuyise 603 score and 6. Lwe lukaaga nkaaga mu mukaaga. Ne tugamba wansaawo nti various chemical elements we zicombining with carbon ziforming our very material reality, oba what some may call the matrix. Okay, the matrix. Now take away the book, jawe ekitabo kubanga njagala tugendera, simanyi oba munakuba n'essimu, abasinga mulaika mwabuze dda ate nga sazze babuza, wabula I just came to decipher. Then secondly, wetujotandikirawo ku Monday nga tudeciphering enamba eyo, eno ebadde part 1, deciphering 666 ebadde part 1. I've been giving you the scientific part of it. Katugenda tujja jigendamu mu real life of it, mukye mumanyi n'ekirala oberenga okyewunya nnyo. Matter of the fact, katubalozeeko katini kubanga these people esoteric information was hidden and because of Gnosticism, and again olwokuba nti they wanted to create fear in human beings. The church decided to get all this information and they hide it. Kyovawulira abantu mwona mugamba bana Vatican wajudde ye masitani manji, Vatican wajudde, then no mugamba oli muki, I'm a Roman Catholic. You subscribe to that. Lwaki gwe tomanyi that secret science aliyo? Give us that photo, that one only photo, so to nkulageke numbers za mweza church what they mean. Nga tetunagenda mu masimu. Yes, osobola okujja kolo wa third level abagirabe bulungi. Netugamba the Roman Catholic Church that add up to 666. Tetugendayo. Then those are the words. Sembezako makati. Otuba tusobola ofuna ne tusembezako ba makati simanyi. Ne if you see a number ezo zonna. Italica ecclesia, the Latin word for Italian church. Chekitegeza Italica ecclesia, Italian church. Buli nyukuta eyo ojja ogiteekako ng'ogideciphinga zonna bw'ozimalayo zikola lukaaga nkaaga mukaaga. Waliwo Vicarious Fere Dei, ekyo kiri ku nkofiira ya Papa. Ekyo kiri ku nkofiira ya Papa. Kitegeeza mutabani yandibadde oba wa Katonda. Vicarious Fere Dei, those ones it has 666 mukaaga. Then nekubako eyitibwa Dux Kelei, kitegeeza eyandibadde that's Dux Kelei DUX. Bojango ziteekako nazo kodi zaazo D mu Roman numerals standing up for meka, ne tujjanga tuzifuna U ebamu meka X10 C nti 10 ne tujja ozonogendo zimalayo nga nazo zitegeeza
bali abasajja bakilaije abomu church munda. Then tulina Helatine, Baserelai. Those are all codes for the church ne Letinios. Tujja kutandikirawo ku Monday nga tudecipheringga endala zonna mpola mpola naye nga essimu yo studio line kuweri ojja kuba osobola okuba tubeere nga tuwunzika Friday yaffe ey'olunaku olwaleero mu topic eno empya gye twatandise. Producer tuwe studio line awo tulabe abagiina basobola okukoonako ku 0753 1932 60. Olwokutaano tuba n'essaawa emu era twetaaga tubeere nga tugikozesa. Tuvula bampise mu bwangu abuze kibadde erigwe okwagala okubula but simple topic zino zibaawo ababadde ku page stream ebaabe osobola okuddamu n'ogyetegereza bulungi oba ku Monday tujja kuddamu okwongera okusosowaza ensonga eno. Tusigazaayo eddakiika nga 6 naye nja kufuniramu essimu ezaabo abaana basobodde okuba ku 0753 19 32 6. Waliwo atera okuŋŋamba munayi tutuuka n'ogamba nkube embuuza eki kubanga byonna bibadde bipya bibeewuunyisa so naye nga saagala kubeera dictator kyova olaba mbalekerayo niwe nandibadde saagala kukwata ssimu kuba topic ebadde etandise butandisi kukwata naye tujja gyongerezayo ku Monday. Omanyi bagamba the human mind esinga concentrating on the first 15 minutes ewalala eba egoberera bugoberezi. TV Africa. Hello? TV Africa. Okay. Bwe mukuba temubipinga baganda bange mukube twogerezeganye. TV Africa. Hello? Kendeza TV yo gwani. Hello sebo kendeza TV yo gwani. Esebo je baliko. Esebo sebuliba. Bande mbuuza. Kinaidala. Abakatuliki bakiririza mu luminati. Kubanga ezi mukatuliki. Omanye ekigambo Illuminati kye kitegeeza? Okay. Nja kujja nkutegeeze. Hello TV Africa. Hello Anyono. Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Erinnya lye ery'ekiddugavu gwani? Matuwa Musa. Esebo Matuwa. Esebo. Esebo somesa n'abalala mpola. Each one teach one. TV Africa, hello? Hello? Esebo Salongo kityoyita mu budde. Esebo webale kubanga gy'oli ab'emikono gye bali eyo basoma. Esebo kirungi nnyo. Esebo naye magari nti abantu balina okumanya nti buli kintu kyolaba ekikosesa ekyo kyabulabe memuli amazima okitegedde baiteesolaba agala nnyo tukolaki era omuntu asobola n'ogamba we don't debate amazima gali tusome nnyo mu ngeri omuntu ey'okwebuuzisa oba okwezuula ojange ekwesa ebintu bingi ashe oyo abadde Salongo kityo. Hello TV Africa. Hello? TV Africa sebo yogera. Okay, bwe tusobodde kubanga tukufuna. Nagamba bwe mukuba okendeeza ku telefayinayo oba ogyesamba oleme kwewuliriza eri kuba eno nze mba nkola ki nkuwulira. Yes, TV Africa. TV Africa, hello? Subscribers identity module card temwazitaddeko sente. So called SIM card. TV Africa. Hello? TV Africa. Hello sebo gwani okubiddewa?
TV Africa halo katukwata ono halo esebo jeboleko gwani TV Africa. Yes, oli ku TV Africa gwani erinnya lyo. Ze akana yowe. Esebo akana. Atana yowe. Esebo atana tukuwulira. Esebo. Esebo okusineyo okuyigiriza okwongezezako naye. Sabiti omuntu alina deoxyribonucleic acid oyo ekitegeeza nti representinga 660. Yes. Twalabye kubanga components ezirimu mwe muli carbon mwe muli ne carbon 12 twamulabye 6 electrons 6 neutrons ne 60 protons ezikola 666 ne tulaba wozigata ne phosphorus obokola nucleic material nucleic acid era nga phosphorus twamulabye mu Greek bamuyita Lucifer the light bringer ya firing up anyway code ezo zona TV Africa asembyeyo tuli mu kuvaako asembyeyo oli mu kwewuliriza tujja kubanga tetusukka wano bakuba muli mu kwewuliriza ate nga mumanyi olwokutano tuba n'essaawa emu you have to be very brief ng'okubye essimu tujja kukomawo ku lunaku olwa Monday twongereze ku topic ezo twongere okusomesa nagambye kati tuli occult science then tuba tuyingira mu magezi gonna amakweke ge bakukweka mu bitabo ebyenjawulo wabula abazanyi ba movies mukuru Kabuka Ronald ajja kubeetaaga mujja kujjanga ku TV Africa nsobole okubanga mukwasaganya engeri gy'abaleeta babakyaze mu programu y'amaaso ku lutimbe firimu zaffe ne stories zaffe zizanyebwe ffe engo oba empologoma kati ketandikira okwekolera engero zaayo njukira baali batandise ozanya firimu ya Hannibal nga bagenda teekamu Vin Diesel abaddugavu mugamba nedda waddalimu omusayi gw'ekiddugavu baleeta oli omuddugavu yennyini kuba Hannibal Baka yali muddugavu labanga kino kifirimu kya Gods and Kings ekyali mu Egypt kyaflopinga kyagano tuna kuba ba Egyptologists bakimanyi the Egyptians were not white and the story never happened tuvola batekyatunda. So let's begin our stories for the greatest good of Africa. Black power, our share. Wherever you go, wherever you go. We all know that empires around the globe rise and fall, but truly understanding the fall from grace of an entire continent is another issue altogether. We have the working theories and explanations from previous scholars concerning this topic, and we can use it as a model to build on. From my perspective, the overarching theme, no matter the theory, seems to consistently tell us one story, that Africa